yokozesa sente okutunda akalulu akasusa mu Uganda akalulu kafuse ka mudaala omuntu noga nti nze nkuweyo 10 otereza akalulu weye 12 vector gyesabuuni weye omunnyo tuvumirira ebintu ebyo ate naddala mu mateeka tibikkirizibwa mu mateeka musango naye okunoonyereza n'okutwala abazza emisango eyo tekitera okukolebwa mukulu ono so ng'ate mu mateeka egyo misango naye tetukubiriza aba investigators oba banoonyereza ku by'emisango naba prosecuta ba gavumenti abatwala emisango mu kooti tutandike kukola ku bantu abagulirira akalulu abagaba ssente nabakkiriza ssente nabo okuba musango okkiriza ssente nawe oba oziza omusango ekyokubiri tugamba nti ebintu ebyobutabanguko oba violence mu kulonda nabyo kwegamba bityoboola demokurasiya yaffe akalulu sikakubagana sika lutalu naye nga kwa muntu kwesalira ogwe kennyini kandidati ki gwayagala okulonda naye bwe tuteeka eggwanga lyaffe mu katyabaga akobunkenke kukuyiwa omusaayi so ngaate tuli mu biseera by'okulonda ekyo tekitugasa ng'eggwanga ebyo bitataganya ekonomi yaffe kubanga bainvesita batya eggwanga oba ekitundu omuli akatabanguko ne bagamba nti sente zaffe tunaazitwaleeyo tuyinza okufiirwa nabannayuganda bennyini abantu badde basuubula ebintu okuva ebweru bagamba tusooke tulinde mpaka okulonda kuwedde ebyo ne bitataganya enyingiza y'ensimbi mu nsako y'eggwanga naye kyetugamba nti ebintu ebyo tulina obivumirira n'ekyokusatu okukozesa olulimi olukyamu olukumamu abantu omuliro n'okozesa olulimi oluvumirira n'okumama abantu omuliro olinga ogamba ka tugenda kuyingira mu lutalo mukwate bisi mukolebano abantu abava ekitundu egindi be batulemeseza tulina obakolako ebyo nabyo tebirina kabanga mu demokrasiya yaffe okukozesa social media obubi social media nungi naye abagikozesa omubukyamu nibateekako ebintu ebityoboola eddembe ly'abantu nibateekamu ebintu ebitiisatiisa abantu okukumamu abantu omuliro ebyo byonna tugamba nti mu biseera by'okulonda akalulu ka 2025 twagala kabeereko emirembe twagala eggwanga lyaffe sigale nga lirina obutebenkevu ebintu bya ekonomi bireme okutaataganyizibwa fwena tukolere wamu okulaba nti eggwanga lyaffe tulina eggwanga limungu erya uganda tetulina eggwanga eddala eriyitibwa uganda yerinu neteeka tugambe nti mu mateeka mulimu etteeka erigamba nti omuntu ali mu ofiisi oba twandise public servant mukozi wa gavumenti tokkirizibwa kwenyigira mu bintu byakalulu oba okukubira omuntu kampeyini oba okusonda ensente ng'ozisondera kandidati yenna tokkirizibwa nekirala tokkirizibwa okukozesa ebintu bya gavumenti ng'emmotoka okunoonyeza omuntu okusagula akalulu ku ludda lwa gundi oba gendi ogwo musango nagwo ng'ogedde eri ba prosecuta kubanga omubitabu weguli naye tegukozesebwa abantu ne bagenda mu maaso bakozi ba gavumenti ne bakola ebintu bya mubyoni bakozesa sente ne benyigira mu bintu by'okulonda awagira kandidati gundi oba gundi tekikkirizibwa mu mateeka.